Mugera Hassani nga wa miaka 32 era nga msubuzi wa mwanyi yomu kubalujja abatemu bano oluvannyuma lw'okumulumba ne bamutema ebijambi ya kumutwe ebyabulaka katono kumutta. Ono gwe tusanze mu makage nga yakasiibula okuva mu ddwaliro lya Villa Maria atulombojjedde obulumi bwayitamu olw'ebisaga ebyamutuusibwako ku mutwe ku magulu n'emikono. Nasamba bulangiti nasooka n'antema ekigere ne nnyimuka nga bwantemaatema buli wasanze ayambadde ekikofiira ku mutwe nga tayambadde ssaati ayambadde akapale ka jjiini sajja muwanvu wangu wa kiwagowago nange ne mukwata ate bwe namukwata n'antema omukono ogwali gumukutte. Embeera eno ewalirizza omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo okukyalako mu maka g'abantu abatemuddwa wamu n'abo be basuulidde ebibaluwa nga babala aliko okubatemula. Ono abagumizza ssaako okuwangana amagezi ku ngeri gye basobola okumalawo ekizibu kino. Ab'enganda za Mugera bagamba nti nakati bakyali mu kutya olw'ekyo ekyatuuka ku muntu waabwe era nga basabye ab'ebyokwerinda okwongera obukuumi mu kitundu kyabwe. Bukuumi bwe bugenda okusobola okutaasa abantu. Buya baawandiika abasirikale LDU nga bwe baagissaawo ebeeremu ekuuma abantu. Gwe mulimo gwayo. Tusaba ebikolwa bireke kuddamu n'obukuumi babumuwe. Omubaka Veronica Nanyondo bw'avudde eno agenze maka ga Ssaalongo Bakalubala Sito ku kyalo Magando mu ggombola y'Ekibinge gy'asisinkanidde omu ku batuuze ennaku zino atya okufuluma mu nnyumba ye okuva abantu abatannamanyika lwe baamuweereza ekibaluwa ekimulabula okumutema ssaako okumusaba ensimbi obukadde busatu. Abantu bansaasira okwolole munawulira ng'ebyenda bimpeddemu. Sikulimba. Ono ategeezezza omubaka Nanyondo nti ali mu kutya okutagambika nga nakati takyasobola kugenda kukola mirimu gye n'asaba ab'ebyokwerinda okuva bwe babayambe mu kiseera kino kye bayitamu ekizibu. Nakati waliwo siraaki bamusaba 5 million zibayiri 5 million balina amaduuka awo. Waliwo omutabani wange wali egingi katoolibwa ne bamusaba 3 million. Kati waliwo n'omulala wo mutabani wange naye ye weeni alemu. Kati oyo baamugamba twali kusabye 2 naye tukusaliddeko emu. Ye Nalongo Bakaluba agamba nti okuva lwe bateeka omwami we ku lukalala lw'abo abagenda okuttibwa embeera yafuuka ya bwerinde. Kutuwa kale ku bukuumi kuba tuli mu bweraliikirivu. Ebintu tubadde tubiwulira nga tuwuliranga ebyokusaaga naye tugenza okwesanga mutwe ku byo bituukirye abantu ne babatema. Abatuuze abalala betoogeddeko nabo balaajanidde ab'obuyinza okusitukiramu mu bwangu ddala babataase ng'embeera tennasajjuka. Era nsaba gavumenti ebeeka kyekolawo kuba esobola okunoonyereza baani abali mu kikolwa ng'ekyo n'ebakwata. Naye ate kyatwewunyisizza nga ne OC waffe Abongo Ssentamu naye nga kwali naye baamugambye bamwagaze emmundu 2 ng'ayinza okubeerawo oluusi bayaaye baagala kukyankalanya kitundu oba kiyinza n'okubeera politically motivated. Nanyondo mu kwogerako n'abatuuze bano abagumizza n'abategeeza nga bagenda okukwatagana n'abakulu mu bitongole by'ebyokwerinda babongere obukuumi naddala mu budde obw'ekiro kubanga embeera eno si mpya era nga yeetaaga kwaŋŋanga nga bukyali. Naye tulina okwongeramu ku nsonga za security kukuba emisana abaserikale babeerako buli bodi eyitawo bagisolooza n'emmotoka naye ekiro baba balaziibwa okutuuka abaserikale abantu abatema okujja okuyingira mu nnyumba z'abantu ne babatematema. Mu ngeri emu ono yeekokkodde abapoliisi mu disitulikiti eno abasusizza okuteega abantu mu makubo ne babaggyako essente zaabwe nga kati ayagala ategeere oba eno nkola mpya mu poliisi oba abasirikale tebakyasasulwa. Waliwo abavubuka be bayimiriza ne babagaba musiibaawo omuba temuyinaamu mutwala ne babeerawo omusana ne gubookya paka bwe baakubidde bannaabwe ne babaleetera omutwalo ne bagenda. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Muhammad Nsubuga akasizza obulumbaganyi n'obutemu ebibalusewo mu kitundu kino wabula n'ategeeza nti abantu 11 be baakakwatibwa nga bateeberezebwa okubeera n'akakwate ku bikolwa bino. Sinza mu kawaida 24 kalanduka bulungi nno omuntu alina musango paka kooti bwezuula nga bwemusango naye okukakasa oba okulaga okunyonyeza kwaffe bayinza okuba betuyina bayinza okuba nga balina kyebamanyi emabega wolina ebadde ebyettemu. Ono era agumizza abantu nga bagenda okwongera ku bukuumi n'alabula abasabiddwa ssente obutakemebwa kuziwaayo. Farida Nakaiza ne Betty Namawanda, BBS Terefaina, e Bukomansimbi.